Buno obubaka bugende eri crush wange. Amazima gali nti nkwegomba, elo nkolera, buli kyokola kinyumira, buli kyolina kintagaza, naye nnoonya engeri gye nkikwatulira. Ekyambuze, sifuddeeyo oba olina gw'oyagala, oba oli mufumbo sifuddeeyo, oba olina abaana kirungi, nange babeera abaana bange, bulijjo neegumya era nga neekweka, nga buli we nfuna omukisa okwatula, nga neebuzaabuza, leero binsusseeko era bintabuseeko, omutima guzitoowereddwa, omubiri gunafuyiziddwa, kankikugamba olwaleero nti I love you.